Kubaza sabbiti eno government ingeta miniso mbezo wago na guli miniso ebye Ensimbi Henry Msasizi. Yategeza parliamenti nga bwesanya kirizo okwewula Ensimbi akasikamu omisavu mbona. Okuva mu bakesa lete banka ngira abayite balina kusuka lwa kusatu. Loans is revenue side, financing, part of the financing of the budget. France katabazombako wakalungu ista gama nti okwewula tekwandibadde kubi. Wabule chimala mamanye songezo olwa Ensimbi zino. Aita sinabwe ziyamba miafuna vya guanga. Kati government wevawe wola, evimwewe kola services, wewe sasula misala na evichi. Atenge chuchivi nyo kwe wola, in fact, okusasula misala, wewe vintungevyo, chivaita recurrent budget. Gasente, zogira nezikuwa obubi. Kataba sinu Yusufu Nsibambi, baka mokuta South baga amante, chisingo kumala mamanyi. Checho kumante vya bugagabia guanga, tebya wedwa yungo musingo. Ekito kiteeka eggwanga ku katebe. Buli miliyoni ekikumi kye twewola tujja kusasula nga biweddeko miliyoni 16.5 omugatti. Kati eryo ebbanja libadde nnyo eri abantu baffe n'eggwanga teririsobola. Era kisobola n'okuleetera ebintu byaffe ebimu okuboyebwa. Tulina okusasula ssente za insurance mu buliwo nga tebana kusaba nakumbabanja. Tulina okusasula ebbanja lino myaka 10 ebyobugagga by'eggwanga lyonna bonna webiri babitaddeyo ng'omusingo. Katabaza tusobola n'okunywa lwaki Ensimbi ezaawuleddwa tezaavudde eri ebitongo bitera okuwola eggwanga nga bwe kibala kitera okuba. Obukwakulizo obubeera ku concession loan buubuno bakusobola n'okuwako ssente ezimu naye basobola okugamba beera n'eddembe ly'obuntu ate bano kye batali beetegefu kukuuma. Kati byebyo bibalebesezza tebagenda eri because bamanyi balinyiridde eddembe ly'obuntu. Ababaka babiri bali mu kkomera baweebwa gundi naye ne batasubululwa. Kati ebintu ng'ebyo tebasobola bikola y'ensonga lwaki basazeewo bewole ebbanja eririko obukwakulizo obubi ennyo eri eggwanga. Bali batutegeeza Katemba ali mu kwewola kuno omulina okuwa omuliddi kayungirizo bamuyite bulooka eyakutudde ddiri y'okwewola. Ssente ze tugenda okwewola ezo okusookera ddala bulooka ye bajja mmutemerayo binamu atano euro ana mukaga diwo luitambwe mti ana mukaga nga bazisaba obuba buwumbi 17.2 ezo tetugenda naziku ataku ezo bajja zisala kuwali katujja kupata ozo bitana tano naye ntufu tujja kufuna binamu mwenda. Wano Ensimbi wede government ya magezi okuteeka Ensimbi mu mitwe bigenda okuzza ebyefuna by'eggwanga engula ddala ebyobulimi. Olumuzimu gw'okwewola bwegujja okwamuka eggwanga. Tulina kuteeka ssente mu byabulimi, tuteeke ssente mu mwanyi, tuteeke value mu byobulimi, tulime ebibala, tubenga wano ffe tuliisa region. Tulina ettaka ddungi, tulina embeera y'ensi nnungi, tulina sizoni y'enkuba bbiri. Kati bino byotugenda okwewola okukamira abantu ffe twandibadde tubawola. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomo.